So ladies and gentlemen, let's move on to the show. Allow me welcome Dr. T. Amale and the Bizonto Boys. Kubanirizamu kitambiro kya Bizonto ekya wiiki eno abafu n'abalamu namwe abakyatambula naye nga mwafa ebitabo ebitukuvu bitugamba ki nti Yesu akomawo okunona abalamu n'abafu kyokka abamu mugenda kusigala ne bwe muli babafu ne bwe muli babalamu ajja kuba anoonya be yatonda nga baddugavu nga gweru sadda otunulanga munyomu ajja kuba anoonya be yatondera mu opozishoni Ngogo wachuka wadadamu eni alemu wafuka na minister Acha kuba anonya abamu sinzanga buli kawungezi Ngogo wazilizanga mu comedy store waturanga na mmaso Aliba anonya be yawe bitone ne babikozesa mu wenkanya Ngogo eshicho wachitundiranga ku speak William Street na mu Kisenyi Aliba abuze mirundi jogenzo okumusinza Ngogo balansini ya zambizi ze walianga na mpeku kofisi wakachumbali Wenane tuddamu nti tumbavu. Tumbavu. Kale nga bamusesenga twogedde kasolo akakawomera abangi. Tugenda kuzzaako oluyimba olwogera ekitiibwa kya kasolo ako. Nga twegatti wamu ne kira Bizonto nga bwe tugamba nti. Bananga akasolo kamalidde bintu. Akamunyabunya. Kankube kate akamunyabunya. Nze nga kamalidde bintu nze. Akamunyabunya nze. Kankube kate akamunyabunya. Akasolo kamalidde bintu. Akamunyabunya akasolo. Kabono kamukoza ena Muhanji kamuwanvu yate Nyakalera kamuwanvu yada Nebigodoke kabireta Madirati ya impa waye Aletiko kamu geza geza Akamunyabunya kasoloka Nakubenga te akamunyabunya Kabata kamu nyede nyede Akamunyabunya kasoloka Nakubenga te akamunyabunya Nazenga kamalide bintunze Akamunyabunya kasoloka Nakubenga te akamunyabunya Labono kamu koza ena Akamunyabunya kasoloka Nakubenga te akamunyabunya Uyatori kamu geza geza Akamunyabunya kasoloka Nakubenga te akamunyabunya Labono kamu miusa nata Zenga kamari de bintunze Kasoro kamari de bintu Kale wewa umumudu ya kuhimba kasoro Ngaba katukoze bintu wabi enjaulu Tukende maso tulikule bitu wabi ya fayo Nebizonto nga tukebele biyari wonga wetuli Kobanga tetuli uo Mubi kulebi tamo bie bia faye bia lekisi muhanji Ngende maso ne bia fayo Lefura ndi mbulu moto Ngende maso ne bia fayo Ngende maso ne bia fayo Ngende maso ne bia fayo Alekisi muhanji aina manyasa tuluwa kumasinga Sakabiri, ye Alex Mixi Muhanji, ye zali wangena kuzo mwezi mwendo mwezo kwe kumiru kumuruwe na chenda mugomo, zali sawanga sabre zaka ungezi, mchivu kacheru kungiri, ama saone bebu zaka na kazali duanga kakanuda maso, choka mazadebe, baka agaranyo, elane baka nabiri lane kakula mulonji, kwe kufuka muhanji kwe mulaba wano, Rwa kumulabanga yesiri waza kusiteji wanune musaja muhigirise Aina diploma maulide Aina diguli mumasi communication Aina diploma Musa undingini alingingeyo yesa usafirika Ngende maso nebya fayo Ngende maso nebya fayo Muhanji mwari achasoma Yakola kukubule diyo buli yao buta manjido anyo Kulukunjiri na vision ya mefe mweye mbalala Mweye mbalala umusaje watu natandika rekodi lebo mastazi Ngaguruba na kunonya siringisi Mungu mibiri mwenda musaje watu
Yali asonga mu kibuga mona asanga bavuganya mu mpaka za komedi nabigenda mo namalirizanga wa kubiri bwe bako kutandika grupu ema yidwanga le kurakazi mu 2010 mukaga natandika komedi so weno mu mutude mwe musanyukira ngende maso nebyafayo ngende maso nebyafayo omukulu ono ye mwami wa primu asimwe omukozi wa redio nakoma okuwuliranga balina akaano kamu akaana kamubwe kati ate kawala tetwagala okumulabula nti ssebo va mukwemamaza va mukola withdraw yongera kubaana nawe primu ndukulabula va kumuweta twagala mwongere kubaana kansabe kwaye gende maso pasaja katolo dala kalino murefu pafuluko kebigambo ateka pambanyi kacha lino kavuka watenga kagaga paka baba bata abasoka kekaba kozesa wekambala obukoti obuka myumyula oka okalaba newe unya kasajja katono echi echi runji chekalina tekalina nugu choka choka tekagaba kompu nebwoba munene aya aya garanya masape era mumulaba buli buli chimwera chakola achiposipinga muha muhanji totunyikira okukuitaka era era bwetumala wano tokano sasula echi echi tambiro cha lero fetu chiwunzise wetu wetu nyizi zasonyiwa fetu livi